mwebale nyo kubanga mtu gobelela nze wa Soemanuel muri mchake musinzi na mwebale nyo kubanga mubera yo batumide ko babuza ako balamusiza ako mwebale twina program eno gabri jo olugendo lwokucheyo olugendo lwokucheyo main issue yalo atuba tukutusa ako obulamu mikono jaffe bwe bayitamu laba ni mikono jaffe abagenda kucheyo olamu Middle East betusinze okubanga tututekakesira kubanga bebali fragile ekigambo fragile kigambo kya Lungereza mujafuneyo adagero zungu ajakinzivunulira naye mbo mino obulamu obuli delicate obuli fragile so knowledge otugibawa mumanye bannamu bebayitamu bebayisemu ateekateeka okugenda naaliyo oyongere okuguma oba oyongere okwetereza mwebale kubeerayo ku lifestyle kwe tusinzirira nga bulijjo okuwuliziganya nze wasomane nolwanyi n'omugenyi muwano wennyini tukoledde bwenu wetugenda okubanga tudiscasinga naye ensonga bwezi nkwaniriza nnyabo ojja kunyongerawo ku ddoboozi libere lya mwanguka ngeryange okay kakati oli oli otya sijja kugamba nti ndi bulungi naye nebaza katonda nti wendi njogera era nkyassa obulamu bwokutambula bulungi obulamu bwe butyo era bwakukkiriza katonda amannya gaffe gwani amannya gange nze nakale banoora nakale banoora mubera madida kimpologoma akabirongo naye abaganda tebali fair naye wunyengeri gyoddira empologoma ngagwe muzira akabiro n'emberengo kano osanga omulanga ye wankebuka katize ni wankebuka ndi mumbejja we wa Kagame kakuba ndi mwana nzalwa ye Uganda naye kakyo tekinjijako kuba nti ndi weri be okubuuza midi we midi we bebawa bebo bennyini mwiri we okay oli mumbejja we wa Kagame e Rwanda muno maze mbanga ki abanzaalidde mu taata wange yazaalibwa wano era aziikiddwa wano tuzaalibwa Masaka Komansimbi district gye bali bangi gye bali wayitirivu nnyo ke kafeesi akali beautiful lwako kakati tusanze okulaba era webale gy'okwasaganya nange neesiimye okubasanga okubalaba netulaba gwe tolinga abakyala bannyo totya kwogera myaka gyo tejimpasa nsonyi kubanga katonda yajimpadde jimbuliko emyaka nina 33 33 nkusingako simanyi nkusinga emyaka egi ebiri kubanga nazaaliwa 88 nzenyina 35 okitegede natera okusanga okay atosobola kakati na kulikayo kucheyo navaayo kyo navaayo wavaayo kuvaayo kuba kuzibu naye nze navaayo n'otuuka wane Kampala omuntu ayinza osooka nakubuuza ekibuuzo ekisookerwako olina abazadde abazadde nyinawo maama wange tata wange taliwo yafa taliwo yafa omwana ali kuda ali mudawa maama ali Bukomansimbi jawangalika wasomako kyempala ki saasoma nyonyonyo naye nga wasomako wakoma wena koma nze semanyi goko kosa nasoma ne saatu kwa msini yako wamalira wa samu yao semanyi kati goko wakoma okay bodi denze so nganzi teke devu rungi nyo kakati kambuza chibuzo lwachi kati wasola kutuka msini yako sente tezali w'obusobozi w'abazadde bange nga w'obimanyi twali Bukomansimbi eyo nga balimi nga byonna byonna balina kwetetenkanya mu kulima kudoga mwanyi ate twali abaana bangi ati nga bambi n'abalala balina okubugumizibwako ku bwongo muzaalibwa abaana bameka twazaalibwa abaana 10 oli wakumeka nze ndi wakuna ng'ova waggulu oli wakuna ng'ova waggulu kitegeeza ddi waka abaana 6 bonna balamu bonna balamu kuba tuli abawala 5 n'abalenzi 5 asemba otu wa miaka mika asemba yu kati ali miaka 14 ya kana mutabani wa asoka we wa hiliza kakati wagenda kucheyo wagenda musiji
Wagenda msi bajiita Jordan. Wagenda mwaka ki? Wagenda 2018. 2018. Wasinzira ku nsonga ky'okugenda? Nsonga zaaliwo ng'ate ziwerako. Naye ensonga eyasinga okuntwala nga bwe nkumye tetwakujja mu mbeera nga si nnungi. Bazadde baffe ne batukuliza mu mbeera etali nnungi ng'omwana. Kati n'okula nga bw'okula obwegomba oveeko mu mbeera eri ne bazadde obateekeko mu mbeera obuyawe nnungi. Kati ate naffe ne betwakula n'enzaala abaana, ndi maama w'abaana ababiri. Ababiri? Yeah. First born yaliwo? First born taliwo, alina emyaka 13. Kati omuto alina emyaka 5. Still first born wo wanga amusinga. Mpulira? Kuwulira. Kati nemala ati nagenda otuuka okugenda nga ndi single mother. Kati bingi ebyansindiikiriza nga neegomba abaana bange okubaako mu bulamu obulungi, saasoma. Nga njagala abaana bange basome. Neŋŋamba kangwa wabi n'awalungi. Ngende nyimirireyo okulwa abaana bange. Oba single mother buno buyitiridde nnyo. Kyakola research lwaki ba single mothers bangi? Gw'oba bw'ava ku ki? Obwange abasajja ennaku zino banansonyiwa bonna abanda b'abasajja si bonna nti bafaanagana naye abasajja abasinga ennaku zino tebakyalina buvunaanyizibwa. Kubanga tosobola kubeera wa musajja ekyamazima oba olika tugeze mupangisa. Naye nga yakuleeta n'akuteeka ewuwe. Tasasula nnyumba, tagula kyakulya naye ng'ate obeera wuwe. Kakati oba siinaamu? Oba tolinaamu nkole ntya? Nawe onjameko tetenkanye. Kati nsobola okuyamba omwaka ne gugwako n'oguddako. Kati ekivaamu okusinziira ku mbeera ewate nga tondaba nga muntu. Obutakulaba nga muntu kiki? Azini nga byakola byonna tobiraba. Tontegeera ate eriyo n'abasajja nga ekyamazima simanyi bwenyinza kyogera naye nga mujoozi. Owuwo byonna byonna byogeddeko yali abiri? Bingi. Yasunga nawo gye? Otyo yasingawo. Yasingawo n'enkesa n'engamba kuba mwana wange yasooka namuzaala nali muto. Kati ono omukulu namuzaala saali mukulu nnyo naye nga njagala. Owaali 33? Owaali 33? Omuzaala olina emyaka 2. Omukulu? Yali sinnajoozi kuba alina emyaka 13. Kitegeeza 33 kajoozi. Ayogedde omwaka gwe nazaalibwamu kati oyinza okuba ng'osobola okitegeera. Kale? Ne mmala ne ngamba kambeere nzekka nga mpulira obulamu neetaaga okuba nzekka. Bwo omusajja okubeerawo nga abingi abakyala bangi gye bali nga agumidde omutulugunya. Mbuuza ekibuuzo ekirala. Osalawo okugumuka ogamba ngenda kwebo? Nsalawo mutabani wange omuto yali mumyaka yali mwaka gumu kitundu we nasalirawo mwaka gumu kitundu ebiri. Kuba nali mukyala mutetenkanya kyenyinza okwogera. Wakolanga mirimu ki wano? Nali ntunda ngoye z'abaana emivumbo egyo first class nga ngenda nensuubula engoye zange nenzitambuza nensobola okusasulako ennyumba nensobola okufunako abaana bange ekyokulya n'okubeerawo mu mbeera endala. Neŋŋamba kangeere ebweru. Bwe nsobole okunoonyeza abaana bange 10 basome ate nsobole n'okufunako nti oba tuguzeeyo kapoloti manye nti abaana bange bali awo. Oteekateeka okugenda owaayo kasente? Nawaayo kasente kubanga twali babiri waliwo omwana wa ssenga wange yali agenze ng'akomyewo kati bw'akomawo n'aŋŋamba tugende okusinziira ku mbeera gye nnali musaali mubi naye nga ŋŋamba tugende weeyongereko kuba oli mukazi mukozi yampa ne ssente ezo kwawaayo emitwalo gyali 8 okugenda bantu babiri naye nga totaddeeko zino za paasipooti kuba paasipooti ze yagyefunira registration ebyo byonna byonna zo nga ziri zokka naafula kazeyinikagwa ndowooza nga kamu n'ekitundu kubanga okutambula bakutuma kino olwo bakuyingiza ggwanga ki? Jordan. Jordan mwe temuyita Kenya? Twali tugenda twayita Dubai. Ngamba okuva wano muyita Ntebe? Twayita Ntebe nga tugenda. Ne bitambula bulungi? Abantu batera okuba n'okwesunga mu mutwe abamu ne bafunamu embiro n'okutya. Gwe bw'oba ali mu kulinnya nnyonyi for the first time amalo gaali gatya? Amaalo gaaliwo kuba nze bwe twatuuka mu kyamazima kamunguluze yali mungi
ngasibitegeera kamunguluze yaliwo we unye chindu chine ne chistuka ne chiva kutaka aha katatu nali munegeri ya alaji epewo wagujukire yebanyinji boba nazo kolotya munyo nesabika otyo nesabika nenga nali njesunga nino nga nesunga mpulire we chiulika mto kutambira munyonyi bantu bisatu muli mu banga mfumitiriza nga mukudone mugwa kyeki nzo kudirira byenna katonda yaba amanyi kati abo birekera osaba busabisa lango yingira mpulira kakati abaana bangamba abatera ogenda ebwero ngu bana batera obatwala babayisa bubi mu makubo ngu temukira kulya bulungi byakulya gwe tewakowa nnyo bambi ekyokuga twali nya fly emirates abaana bagyogerako nnyo twalya abaana bagitenda njagala njirinnyeko ngyeuli ku mmere yaayo etwali nnyonyi yabakolamu nga tugenda obuzibu bwebuli fly emirates tayina olugendo lwakumpimpi ndowooza nina ndigirinnyeko nange nebulira twalya twanywa nga kyoyagala kyebaleeta ekyamazima ekyokulya nga gwe ogamba nti kubanga ebimu oba tobimanyi tobiryangako tobirabangako kati ng'olina kulya buli oba baleese ekyo ng'olya buli bwokanya kwogera futu nga baleeta nabo oba teyogedde bakutunyatunizi ne balaata enjala ekuluma nyinza okwetunuza nengira halo apangule bambi baba ne keya kakati waliwo embeera eyo kubanga ogenda naye nga negyogenda tokolaki flamets antu bagyogeddeko nyaba flamets muli bamaani mwebale nnyo omulimu gwe mukola ndoza mbakubidde akalaako kati nende kasubi n'ennyonyi yaffe gyakikola bombodi abadde akogera tulasubira ogenderanga mu uganda airlines bombodio crj900 ne airbus twazireesa ekyo nakitegete abafe abafe kakati waliwo embeera eno eyokubanga gyogenda tolina gomanyiyo olese dawuto nibaka ogenda abantu balowoleza ki olwo oli mu bbanga embeera eyo eyina engeri gyeku bw'okiwulira nga maama kuba oba tomanyi kyolaga oba ngenda mu bulamu ki jjukira olese abaana ekyamazima omwana omuleka naye maama gwoba osinga okuba otegeera omwana wo mulinga ffe bwetubeera nga tufundisiza abakazi embuto simanyi bwemubeera lutuluma omusajja aluba olubuto nokusinga omukazi gwejoga omusajja ti oli lubuto lwe asooka kubuuza nze namugambako dda naye teyatukubuuza ekibuuzo ekyo teyabimbuuza kuba yali tayagala kumanya yeekanga nasooka nagira nze lwange nobuuza nyansuzeekulobuuza ebintu bizibu kati abaana ofumiitiriza nga gyebalese waka nfumiitiriza nolowooza gyolaga bingi obufaananyi bwoyinza okuba nga bw'obwoza naye ng'olina ekiruubirirwa kyo ogamba kanyumwe emyaka ebiri kaabaana bange kabayite oba batya naye kaŋŋende kuba mbamanyi bwe nzira omwaka emyaka egyo ebiri bwe mba waakuddayo ate mbaleka bali seefu nnyo okusinga bwe mbalese kati otuuka watuukira wa dubai twagenda twasulaka dubai twatukozesa awanyi ez'ekiro nemusulawo tusula awo mu kibuga musula mutya waliwo obutebe kwemugwa weebase eba otudde kubanga eri abantu basobola batambula empewo ebyo byonna byonna oba wasitalafiiza dda ngaobiwa bigumidde dda muba mwakubidde afiya kati twasula awo naye ffe tuseseebaka kuba nali njeetaaga okulaba e dubai bwefaanana eriiso lyasula litunula nga wetutambulatambulamu awo n'abaana be twalinabo tusobole okulaba dubai ate betulabaga n'amazzi agambuka waggulu mwatambulanga mu kibuga airport ngati olinyonyo bakuja nebaleka twaliko omwana omwe yali nga ye yagenze nga addayo kati ng'abimanyi nga waline essaawa ok kati otuuka enyonyi ekutwala ekutuusa mu bakama bo kati tutuuka ekibuga kya jordan bakiyita hamani tutuuka ye twatuukira mu woofiisi abamu twatuukawo nga babosi baabwe babalinze edda naye owange nze ndooza twali baana babiri abasembayo owange ndooza yali annyuka leeti nagenda okulaba nga n'abange bazze bampita ŋŋenda nga nina okusayininga lwakuba byosayininga oba tobimanyi byaluwalabu biba mu luwalabu naye webagamba sayininga gweosayininga busayininzi kubanga oba tomanyi oluusi ezo beera nga otunda liizo okitegedde nze nabukeera nanoola nakalema noola ntunze eriiso lyange n'okugulu tebanga yanondoola obuka mulungi nti ziba nteekateeka nnoŋŋamu era bangi tetunagendamu eyo mbeera mbikutuuka ku ekyo kakati babosi bakutwala
Ba bossi bantwala bali babiri bajja omwala wa bossi ne mutabani we. Banteeka mu motoka ne tugenda. Kasinga tugenda kuba bwe tuva tuva eno batwala ku training bayitayo ku kawusareyo wa Kawempe. Batubuulira ebintu bingi. Ko batugamba olina okuba n'essimu yo. Ate ng'ekyamazima essimu oba ogyetaaga. Mpulira. Kati tutuuka mu motoka mbagamba gye ndaga nzikirizibwa okuba n'essimu yange. Kobo. Nti ye. Tetugenda. Bantwala, bantuusa ewaabwe ne bangamba we tukutwala olagenda labiira mama waffe ne taata waffe. Bakadde. Bano abalala baliwo bakulu bo beefaako. Ponze kale. Yali diiru. Ne tutuukayo era omukadde. Nabasangawo abakadde bombi baali omusajja yali mukadde nnyo nnyo. Naye ng'omukyala ye tisi mukadde nnyo. Najja n'angamba amaka ge gano. Onaakola, ponze ye maama nja kukola. Ne bannambuza nasangawo omuwala eyaliwo yali mu Bangladesh. Ne mbagamba nja kukola. Be mpulira bayita aba Bangala. Nambuza. Bangladesh oli nagiyita omu Bangala. Mwana yakingamba kunkola n'omu Bangala konze ye waawo oyo. Kati oluvannyuma ne mala ne mubuuza era kye nnabuuza bali. Muganzikirizibwa okuba n'essimu yange. Ate ate ye yayawukana ku kyabali. Mbuki. Nangamba nze mmaze wano emyaka kuba yangamba 12 oba 13. Omu Bangala? Omukadde nannyini waka. Nannyini waka. Nangamba naye nze wano ewange abakozi ababeerawo tebabeera na ssimu. Ng'awa nsonga ki? Teyampa nsonga. Kati nesooka n'entyamu naye neŋŋamba nali mbeddeko ne jjajja wange. Nga nomukadde nsobola omukolako omukwano nakkiriza kyenkola ki? Kyenjagala. Kyenjagala. Ekyo nesooka nekireka naye ennyumba eri kye nalaba kuba twali bali basula ku fulo yakuna. Ng'ebeera nsibe bo nga bo abewaka nga baba n'ebisumuluza fuluma yakola ki? Yasibawo. Yaggalawo. Kati nga gwe nabo bayagala fulumya kasasiro bajja ne bakugulira n'okola ki? Ofuluma. N'omufulumya omuteekawo ku mulyango. Oddayo. Ebyo byonna saasooka bitunuulira kuba nnali njagala kukola. Kati engoye ne baŋŋamba engoye zozze nazo tolina zzambala. Mbuki nkunamyo? Nnali nagula obuteteeyi bwange nga busharia buwanvu bubunkwata ate mukadde n'aŋŋamba nnyina abaana balenzi abaana bange ojja basikiriza. Bajja kutega ekibatu. Nampa ebigoye. Ebyo bibambala. Binene nnyo nnyo ebimu biri mu akatuli. Nnyamba kati ate nnemeza okwambala ezitali mu bituli. Kati ate mpadde zino eziri mu bituli. Saafaayo n'ennyambala agagoye gampadde. Naye ng'era olumu nkira n'ennyambala. Ng'era bw'oyambala kugamba nnaggamba ezingoye tozambala. Kati ne mbeerawo. Twabyambalanga eri mu kisenge kyo. Tetwalina kisenge. Twali tusula mu toilet. Boze bapa mama. Eyaffe nga bw'onagamba nti toilet oba kati mbereze nga toilet bw'ebeera toilet zabezenkana eza bugingo obunene zimanyi za bugingo oba bugingo batuga toilet zezisinga amayumba gensulamu zimanyi kati ongambye mwasulanga mu toilet nga olaba akantu ako kano kasitowa kati geze nga kakomangaawo ngono boyi wayo era nga toilet onaga nti ye toilet enene zinezwamu n'emibu kati nga bateekawo kipulayi wali ewali eri tuli nga zamu abakozi nga tusula tusulawo wansi akafali so nga kalinga nga bwolaba ekibatu kyange inti tewali bakayita inti tewali tatuuka okwebaka ne baŋŋamba awo olina okwebaka naye nga tumuli mutima kyennyina nga mbono ye nga abadde asulawo nange nja kukola ki? Sulawo. Mbangala ndaba muzunguzungu. Baba beeru nga balina ebiri mpanvu nnyo sikomeeni. Baba bazungu. Naye nafuna okusomozebwa kungi ku muwala nga omanyi nti wona asanga omuntu ewaka buli kimu aba yeefula nti yakitegeera kifo ky'okulaga nti obakula bwe bati. Kati ng'ate yewalanka. Ng'akuloopa ebitaliiyo. Ye katikkiro wabako. Ne binyiza naye ne ŋŋamba kasita agenda genda. Ne njagala omukolako omukwano naye nga naye ndowooza alina ennaku ye. Nga mubangala yamulumaluma dda. Yamutabukako ensi baabayo baafu bazibu. Ne mbeerawo essimu ne ba ne ba nga kisibwa essimu nga batalina wifi tosobola kukola ki gikozesa. Kati ne baŋŋamba bw'oba wakola bw'oba wakuba ssimu bakuteerako kagundi n'okuba. Kayatayi. Omanyi okubeera waawo nga buli owulira olowooza ku baana bo olowooza kubeewamu so singa oba oyina essimu awo ogamba kanoweereze kanjesa egibali batya
kani mutima ne kukuma chovola banga abana bamu batabuka ne micho baloza ku family lenga taina ku micho uluka no lowoza Mwede kwatia mwala wababu, wababu wakueleza misiju wabati wakwana. Na yaba ya gala omu ntuguwa yogera kuna ye wawo inachambu ya nasolo mutekele. Nenye mbatadamu pola mpola. Pokola uwa mchukua. Mbatadamu ntugu mnyanyi mnyamu. Kwa hivali maanjoku. Ngena kwenye sida nyo mikwano. Mbabi lakwa ni banyumiza story za hawa. Nenzi uliriza. Mwajiteke. Na yuru usi waka ni wantawane. Samu inese jina kusimikila mese. Nunga kwenye mdeka mnebake. Bakati ya aha. Omwe gwakuluma nenga tena oddukira. Kasirina iyo nane soka na mwezi nekugwako. Ngolobanga mbi okunsa sura nyina kumala miezi ebiri baba kuwa sente ngo maze. Ngaba kuwa sente mega. Chinana. Eba kitera kisukka bo twali ngira kaka kadde. Katinembera omwezi ogwaso katwego kubiri omwala we yagendera. Tati bambi agendo genda ngolo tufuse ba mkwano. Ulategedde. Nange ndi kadama. Ngola yogera lumichi. Weyo. Abambangala abanyuzu. Kweru tiongela luambo kuonange sinze ya liyaru manye nye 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 mwaka tembo kwa bili ni mfuno luzungo lutu kukwela wa mbo kwa bili ziko luzungo lutu ya mala na agenda bambi ya numatenga agenda nenga ino agenda katine mbele wa nintani kane nkwano mkaduli kubata ya soke lana inga jukila wa mlope langabi nkoze nebye sikoze kwa wa mfumbira kwa temitu nabika superi kati atenga mutabani wo mukuru kwa ina batabani babiri ngabola bo bafumbo te babera wo atani babera ngo ningo omwakera nagenda nakola okay katinga olumwa asiba woni basibe yo mufumbiro ne ninga kwa mugamba ne damama nola muli kajja kuyiga mpola mpola ali amugamba mutabani wo mutabani wo mukuru eh ichine chito cho chabera chali chi chali chito by the way akwanti chenyezo okogera nti yali muto kati na mugamba ajja kuyiga nebinnuma nganzira iyo mukato ileti kange nenkabire nokabeziga nebye eri okaba nomale wesi sawe nimala nyinda nga mukwana mpola mpola nafuka mukwano gwange nnyo jajja aba mukwano gwange nnyo nga tayagala mve na wali kati atawo omulenzi we yatabukira jajja hotel ato mulenzi natabuka omukulu omuto omuto nga kati kati tabula omulenzi omuto nze mukugenda abaana bange bonna bansalamu basali nali muntu wa lukindo nijjukira emirimu gye eri giba mingi kusitula kuwala mpa bisenge kati netandika okufuna peyini ne mubuuliramu ne mugamba nga ndi mulwadde ki kati nga nakayingira yangamba ye wuwo omuntu azeewo talwala ye nga alwala naye ayita alwala ekimbe nelunuma netandika nembulidinga kampira nga kinsuseeko kati ne mutabani we kumakya yali agenda ne mmuteega ku mulyango ne mmubuuliramu nangamba tofaayo ngenda kukuleetera eddagala kati naalireeta eddagala kati ne bamuyombesa bakyakuzizi akuwala eddagala kati ate muwala w'omu yali musawo oyo yayina abaana kuba yayina abazukulu nga bajjawo olwomukaaga nole sande kati ng'abaana banjagala nnyo nangamba noleeka eddagala nkyeyamu kiragiryetaanga kuba nange abaana bange bansalamu basali nsolo owulira kyokola yali mukazi muno yamanya ekizibu kyo nangamba njadireta kati omwezi gwange ngolo emyezi ebiri giweddeko kati webagaana okungulira eddagala mulenzi nga tonaleeta ngamba maama omukadde we nemugana nanga mpozi tutole ku sala leyo kutyo nemugana naye mu contract nga tebyalimu walina okuzijanjaba tutatombuira bya contract yakabye yayombye omukadde omukadde olakongola mutabani we waiba okulaba n'entonda abaze yaabo mutabani we waabirayo maama waffe omukola kyoyagala omukubya puresure biki biki kane yampukuba empi omutabani gw'omukozi ki kubanga nti njogedde lwaki ndi mulwadde ankuba empi awo yali ansukumye ne ku kisenge kati omuwala oyo we yajjira namugamba tokiddanga mukyokoza omwana nkyoddamu mukuba naapita kati kwekungamba ebyo nti agenda kumpanga ki eddagala ku sente ze kuzizo kuzize kati ne bangamba esente okuzimpa nga balabye nti nteredde kubanga nyinza obutaterera nga tebo bagenda kuspendinga sente kati ne bagamba naleka omwana wange alina okulya obwana bange balina okulya balina okunywa kati oluvannyuma n'ekyessimu mmala nkyogere mbagamba byonna byonna mwandibikoze nene mumpa essimu ne byonna mugambye okukola ki ne mbagamba onebusha ku makya nenkwata nenyambala nenkwata bbagange ne mbagamba muze ku ofiisi ŋenda muntwale nfune abantu abanaasobola okukola byokola ki byenjagala kati ate omukadde bwe yalaba ekya woofiisi yatya kubanga ye talina bw'agenda kukola mirimu anajje talina bw'agenda bitegeera n'agamba nola tugenda kufuwa essimu n'agona mutabani we
mutabani we yakomawo mutabani we yakomawo ne bateekako ka wifi kyokka nga bakateekako we bati eyabasooka okudda ku layini ne bampeereza mutabani wange oyo nga mulwadde ali ku kitanda osobola obitegeera osobola obudda nkya nyone ngananga ate nga manyi bwe yalinga alwala kuba nali nabaga nti bwalwala nga bamutwale wa dokita nze nja kuweereza nga ki sente kati ne mmala nendava omuwala ebifaananyi abo abaana naku woofiisi nga zeewaawo nimba omwanange mulwadde bampe sente zange nziweereze kati naŋŋamba ŋŋenda kwogerako ne bamuzeeyi enkeera nagenda okulaba nga baŋŋamba sente zo zizino za myezi ebiri nga bazisindika nga njogera ne gwe nalina okwogera naye nga ŋŋamba azifunye kati ogwo omwezi ogwokubiri omulenzi nga ŋŋamba ogwokusatu tugutambuddeko nagwo oyo omulenzi omuto nga ŋŋamba nora tetugenda kuddamu kuwa sente zo lwaki tugenda zikuteranga ku akawunti bwolibodde ewammwe tusooke tuzikuwe nemugamba nze teri byakuntirekera sente najja wano nga nina ebizibu byange nti nedda tetugenda kuddamu kuwa sente kati awo byatandikira olutale lwava ku sente sente bwo kwagala zitereka bwo bakolanga banka simanyi kati omu n'ebyokulwala ebyo byonna kati omulenzi ekiro ekiro omulenzi teyeebakanga kati kalumu kaffe jjukira lumu abawala zemusulwako tezisibwa teziba kubisibwa kati nga mbeera mpulira atambula ekiro anoonya ki simanyi naye nga ku kalumu kange ng'ayimirira awo nyine nga kwempulira nti waali yanywanga nnyo sigala akasawulira nga fege ng'awunya nga mmanya owalira ngendo olingiza bati mukatuli nga mulengera omuto omukulu omuto olonga kiki simanyi jjukira nga wenkwetejjakirize nga limutandisuuba omuwala oli bwe yali agenda yaŋŋamba nti yakozesanga abawala bakulaki ababeerawo lwali bufuse muze kati nabeera kati nga bwe muwulira nga nkwata buli kintu kyendabe kizitowa kiteeke ku luggi mwalimu obukebe bwa gaasi omumwe nnali nga nsula nga mukitereka bino ebicupa by'amazzi nimbisindika kuli bw'anaaba akala asindika oluggi mbeeko bwe nkola ki bwe neetaasa kati nga tekireera owulira ayomba n'oli munne omukulu kati ng'omukulu omuwulira muga ne lwakitova ku mwana oyo lwakitova ku mwana w'abandi kati nga kino ekimugamba waakiri okumutta kati byonna byenandoza bye bigezaako ng'alaba tebisoboka n'agamba bazadde be nja kumutta ne mmayiti muleme okkola ki omutabani omuto ngaabagamba teyateesa ng'abalala okujaga nti munena noola tukomye kolonyo mukuumulamu ng'okyali ku mulenzi eyalemwa okusaba ebyemirembe ndoza bye yali era ategeeza kusinziira ku byenkunyonyodde naye ng'era isi gwoosabiriza oteekako n'okulabula nti gundi nyamutta ate kati ye yandikoze ekigaati ojja mpolampola muka muteeka ekibatu kati omutabani omukulu ng'agezaako ku difeni ng'omuto yayagala lya byabwerere simanyi oba yali yayagala nga bwe mbyogedde bwe byali kati oluvannyuma n'atabukira ddala n'avaako ko n'ewaka n'agendako egypti bwe banyiiga ava ejordan n'agenda egypti nga lwa nsonga yange kuba bayomba ne maama we n'amugaba omwana otagenda kuva mpozi gwe okuva ewaka naga ngezeko egypti kati bwe yadda fwana obusungu ebukulu mudda mangi mutoyingwa kati bwe yakomawo bwe yali yakagula bw'ati oluggi n'agamba noro okyali wano ng'akomawo ng'ayitidde mu nju kyamalayo bbanga ki ndoza zaalinga nnaku nnya zokka sijjanga balina amaanyi abo kati nensirika embeera wama neebeerao oli ku bunkenke muno obwamayinja tiyobu ng'ekiro tekyebako olusu lwotudde buli akakona n'ogamba maama kati obazze wagenda kunsalako mutwe kati naye ku olwo nali nga nzuuka saa 12 nenongoosa mu ddiiro waliwo eddiiro lye baatuulangamu neddala kati nenzuukukako olwo kati nga mmanyi nti yeebase kuba yeebakanga leeti kati nongoosa omufumbiro nongoosa lino eddiiro etono kati nzigula sitting room genda okugula nga gyali alimu kukuwasigalawona bulijjo kati mu sitting room owo wenayitanga nengenda kubalukonya awaali ebimuli ebifukirira kati muyitako nga mubuuza nga nzigulawo oluggi nga nfulumirwa eyo nakutta akadomola kange
ngantandike mfukirevu. Ngawe nkunyonyeri chinalinga ako era ne nongo sano kati bazali sawa wakati we sawa nya ne satu. Mhm. Kati nchani kanfukirevu nyendo okulira ku rubi. Rujja wendi. Mhm. Ngangamba walemera wanayo balero ogenda kufa. Ye. Kati ekya mazima nefula atabiwulidde. Kombe. Ah, nga simanyi bwe ngenda kufa. Oba agenda kunfumita nga nninda. Bwe ngenda okola ki? Okufa. Ne nefula atawulidde. Wabula nga mpulira enviiri ziyimba ku mutwe. Nga ntidde. Kombe okufa kukunoonya byaddala. Simanyi neza. Nga kufazze. Kati ekyaddirira. Kuba nali nsiiba mu sokisi. Nagenda okuwulira nga nsiiba. Nampisa ku buntu obwo obubeerako. Obwa balukoni. Nankasuka mu bba. Omanyi zino firimu tubadde nga nali ngambira baku firimu. Hey. Kati nga ndi mu bbanga nnengera abaana wano kuba nga Uganda ekisula kufula yakuna. Nnengera abalala kuba ngu walitwali kamera Uganda bangi kitundu. Kati najja ndeeka naye nga njogera kigambo kimu abaana bange. Hey. Nenzika. Omwana yakukwata. Nga nzija neefuula. N'akubinula omulundi gumu. Kati naye ye yali akimanyi nti ngenda kufa. Yakukasuka. Ensonga z'akaboozi zamutuusaawo. Simanyi bazaali z'akaboozi nga bwe mbyogedde. Ngenda kufa nengwa wansi ne Mukama ng'era bw'atambulira ku bantu be wange yali mulamu ng'atambuza bigere. Nagwa nti naye singa nakubawo omutwe, singa tetuli wano. Wagwa otu? Kati bwe nagwa yali compound ya muntu, waliwo engeri y'akamuli. Waliwo tusubisubi, nagwa muli mu kamuli. Kati bwe nagwa waliwo engeri y'obusubi kati nkwata obusubi buno muke. Naye nga mpulira sikola ki? Tova kutaka. Sisituka. Naye nga ndaba ebintu bye zinvaamu nyingi. Ekyamazima ndoza nawungamu awo. Of course kokulina okuwunga. Kolonya. Naye ngenda okuba nga addamu okutegeera nga ndaba Red Cross ze. Kati nga wa Red Cross nga mbuuza osonga ambulance ze. Osobola okuyimuka nga mmanyi nsobola. Ampa omukono. Muke. Ngenda oyimuka nga mpulira kino ekyawaggulu kyokka kye kiyimuse. Kya wansi sikyakiwulira. Neŋŋamba era nayogera ekigambo kimu mpedde. Najja mu sokisi agenda okujja mu sokisi nga kino ekigere kyange kikyuse kitunudde nuwe kitemayiga. Neŋŋamba kati biwedde. Naye nga abaana bannayuganda bali ku gundi okwo ekizimbe bayimiridde. Naye nga baŋŋamba guma. Beera omukazi omukulu togenda kufa. Bannaye nga sabala nakaba wabula nga ndi awo nnyinga nga kintuntu. Ebansira ne bagenda okunsiba nga mpira amagumba gange gakubagana wigati. Saafulumya kasaayi. Wabula mpozi mu kugwa kati akako akakamuli nafuna kwa kula akawano. Nenda okwo kati akomenti nga ndaba otusaayi. Nga banteeka katanda nga bansiba. Hawo! Naye banteeka mu ambulensi nga buli emmotoka lwekola we bati. Nga mpulira olwo obulumi nga ntandise obuwulira. Ekirungi ng'era naliko Katonda, banene nina Katonda. Nalina essimu yange wali bamaze n'ogyinsi gyako nga sitaliko Wi-Fi ng'embeera mu short muno mukali. Teyina kye yaba nga ngudde nagwa nayo. Ne bantwala mu ddwaliro lyali lya gavumenti. Kati ng'eddwaliro lya gavumenti ate bagamba oyina ogwa oyina okwesasula oyina okuba akakola ki? Ne bantuusaayo ne banteekawo ku emergency. Mbeera katanda. Gino emikono nga gimuvinga naye nga sola nasitula mutwe bwingi. Amagumba gonna gakutuse. Naye nga mpulira njagala kubanga nnywa amazzi buli kaseera. Naye Mukama ng'era bw'ayagala nnoola, ntuuka mu ddwaliro eryo ngenda okufuna ku ssimu nga lwa Wi-Fi connect nze ku ssimu yange. Nentandika ne neekuba ebifaananyi. Ne mbuweereza ku baana be twagenda nabo, ojjukira nabo bali mu biyumba. Mbiweereza ku baganda bange nga bwe mbaweerezaako ne odiyo, kale bagende egende okuvaako nga ebyo mbyogedde. Ekyamazima essaawa eyo ebya kampani saabijjukira. Kati ne mbeerawo kati bambi. Era waliwo dokita yafuuka mukwano gwange. Kuba yambuuza amannya gange simanyi naye ndowooza era yali Muwarabu. Yakugamba nti amannya ga bannoola gaba n'omukisa. No yaŋŋamba eri abaana be bayita bannoola abaagala. Ndowooza ewaabwe amannya gaba galina kye gategeeza. Bayina be ne mu nju eyo baakimbuuzaako. N'olwo omanyi kyeki tebaŋŋamba kiba kitangaala. Ewaabwe. Kati naŋŋamba mbaagala nnyo kati bambi naŋŋamba nnoola ŋŋenda kukola ekisoboka kyonna nkole ki? Ofuna obuyambi. Obuyambi. Kati ne mugamba njagala kunywa nga mbeera njagala kunywa ku mazzi. Nabeera nga ndeetera naŋŋamba naye amazzi twenywa nnyo mangi gajja kukwabya omutima engeri gy'okyafulumizza musaayi.
kati ne mwegaye ne mugamba apayo bachi kuyukira nandetira yechichupa nanteka kunenga sichumida kati namala nangamba waita mu company konze yi nangamba ngenda kule ekisoboka njogere ne embassy ye wa mu bakuyambi nangamba nze wano vao saa 12 obemu ngenda kule ekisoboka ndekenga ofunye obuyambi nimbira nga bambi wajja wankabira kungulaba ayagala okuyamba naye nga obusobozi yabwabeerawo kubanga kyali kisa kya Katonda kati n'amala n'angamba mwenze sawa niziwira n'angamba netofaayo bagenda kuyamba kati mbandi awo sawa ndoza nga bbiri ez'ekiro ambulensi nejja okuva mu ddwaliro eddala nenda okulaba nga bazze nga bajjawo ne bambuuza gwe nola nti ye ngabanjoolayoola kyamazima nga bankuŋŋaanya bukuŋŋaanya ono famire gyewavuddemu ng'eri luddawo famire kugambye nalabako omulenzi olwo ngazzeeko mu ddwaliro omukulu enakoma kati nga banjoolayoola nga basimanyi oba be bali emabega wa kunzijanjaba oba byali kyanze sabitigye naye bagambye eddwaliro bantwale mu ikozesa insurance kobe tuba tugenda katugamba era bw'oba olwadde insurance eyina okukola ki kitegeeza bali oli mu famire yaabwe kati nga banteeka mu ambyulensi nga bantwala kati bantwala mu sikaani eno gye bakuyingizamu wenna kuba teyali ku ddwaliro eryo wennyini we tuwali tugenda abanzijawo nga baddamu bankomyawo ogwokubiri nga bantuusa nga banteekako ekisire nga baŋŋamba omenyese n'amagumba ga ag'omugongo agamukuse ekyo nga sibimanyi nakusaagala nakubiwulira obula ngu obulumi bwokka bungi nebansiba ekifuba kino oba n'ekifuba kino wenakwatanga oba ku kitanda negire nga amakubagira pa nga mpira geeyawula kati nakyo ne bakisiba ne bansiba okugulu kuno ko ne bakusibira ddala okuva eno paka wansi naye nga kunyuma kuno ko nga tekulina kyekubadde naye nga kwasanyaladde nga sikuwulira kati n'olubuto luno ne bantwala ne bampa ekitanda ne banteeka mu kalumu mwe nali ne bantwala bantwalako ICU nga twakatuuka ne banteekamu akapiira nimbeera waawo bambi dokita yansulako naye yafaayo nga nfaako kuba najjira nga kiri nekidda nendeekaana ngaozijjukira kati enkeera ne baŋŋamba bagenda kuntwala banjasa olubuto lumu anti singa tebantwala omusaayi guli munda guba ogenda kukosa genda kufa kati olwo nga ku ssimu kwendi bampa wifi kati ninjogera abaana nga buli buliemu akugamba kikyewo ofudde bagenda kugyamu ebiwoolo bagenda kugyamu ensigo ebibumba be bagenda bitwala bakuwa ebikadde egamba ye kati nkole ki kati mangu ago maneja wa kampani yantwala ajja mu kabokisi kange ye kuba ekiro ekyo bwe mpeereza abaana ebifaananyi ze bagezaako okwogerako naye naye nga byabaddamu kuba baŋŋamba nti yabagambye bo si be balina omugamba nze nnyina okukola ki kati ne babiweereza ku Spaka TV yabirabira ku live wayo kati bwabirabe enkeera ajja mu kabokisi kange ŋŋamba nola nyamba nkuyambe kampuni yange ogenda gitta toddamu kuteeka bifaananyi ku social media ne nga sina bifaananyi byonna atadde naŋŋamba bifaananyi nabirabidde ku ki naŋŋamba ŋŋenda kukola ekisoboka bakujjanjabi naye toddamu kuteeka bifaananyi ku social media naŋŋamba naye kyonna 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 ky'okola lindako okukkiriza operation yonna aba basajja bagenda kukuggyamu ebintu byo ekyamazima nga ye ye yandibadde aŋŋamba kkiriza naye naŋŋamba kati neŋŋamba singa sikkiriza ndi wakufa ne bwe nzikiriza kati neŋŋamba ebintu kyawo Katonda y'amanyi eyabaddewo wali ngangwa ne kati akyasobola okukola okutaasa ne bwe nenzikiriza okoperatin bantwala ne balubajjula era balubajjula okuva wano paka eno ne baluwasaamu operation obeera olabawo obeera webasi sa nakomba kulaba nga bantute mu theatre ne bankuba empisi ekundi kadivano naddamu okutegeera nga ndi mu lwomu gye bantaddemu olwo eri kwa ICU banzigyeyo bantadde wenneebase nembeera waawo kino nga lunumewuzi nga zinnuma kati wayita ennaku bamala okunteekamu ebuzeze wayita ndooza ennaku nnya ne baŋŋamba ate bantwala ku kukwasaamu mugongo nga baŋŋambye amagumba gano agamenyese bagamenyeka balina okugajjamu bateekemu ebyuma nsobole okubeera omuntu oba n'okutuula nga wentudde kati kati ng'ate kye nnawirako nti abantu balongoosa omugongo tebatera kuwona ekyo kyantiisa tya ŋŋamba yenkoze ntyaba nenina ne
Yamani. Bantu ala mfeto kuna ngose mirundi. Yodze mirundi inge satu avanzi ya yu. Katine babu uza chechigenda maso. Kukangamba dokita ino kukula kutanaji. Kana tuka. Baina moja jamani. Katina gendo kulava mba dokita yandi kuna mba dokita ino kukula kazi. Kukangamba katisaba mdini yu. Wewidi ya katia tutumanyi. Bantu ala mkama nanyambira. Nova. Wanda kumo kutegira nga bama zio kumvuni. Kumvuni. Kanga bama kubi kalifu munga bama vuni si. Awo wenda kumo. Ibanzi jia nagadamu kutegira nga liera jibantu ti. Bama zio kumusalo mwakati. Ngendo kuli danga. Neku watayo kwenye nga mpuli ya baku sibiye. Nemanyeva cha wiki. Nimbira wawo. Sobola kwechusa. Sina chen sobola wabula ndia wumba. Niba kawe bati. Aye, chiwa itando. Echide echo chenyini nga bannongo bansazi omugongo. Madumuze liziba kwa upande kujobo omutu. Sima nche bitekeza. Nangino kwa wabasaji abasajja abajja nibajja kaka panda akaliko nibateka kaka hapa. Kati echide echo chenyini ateba lindo za bata de kaka lia kasosi. Kwaje nibagamba tuchisobo kaa. Mwana tumutade mu sente za penyini. Nyo wachi yomuja yone tumukuba omugongo. Nikudamu nikukulachi. Ngolo ba yombirati. Si awo simanyi. Bani abala demusereza benyinje. Simanyi. Kati nagenda okwati nengo mtu onebaka. Wabuli chamazima naliko katonda. Wabuli mtu ya gezanga kwa kujio kunku atakondo uzanga simulunji. Simanyi chanzu kuzanga. Kati ngenda kuzuka anga basa jeba kuchesuka. Eno neri. Bansi tule. Bakutu wale wa. Bankube wonga babacho gede. Baganda. Sima inaenga wewe uze mulumu, bayi sewa wata kuisopcho ni bayi ingira mulumu. Bakala cheyo. Bebe, ninyiga alamu. Nende kanya alamu ni bafuruma. Musawo, najwa lumu wala wamu itangarada, yali akula mtuwa hilo. Mga wambi ya fuso mkwanu kwa mtu. Mgamba, nyamba wachiru nsibire yu. Nangamba, neda, tutukiri ziba kusibira mtu mkwa hilo. Nangamba na ye, kankuje wano, nina lumu mwengendo kuteke yu kumpu ni reception. Tuwale jia kuku atako. Kati, wala impuli danga bogira, tugenda ngandaba angaba kutena majambia, semanyo wawali buongo, na yenga ninabidaba, yenjo gira ninabidaba. Na jia kama talago na mdairo, na mfuka katanda, na natu wala murumu yes, mbele de reception, mbele romu. Kati wena be romu, urumi bane wansu kanko urumi freezing, ngangandia unyimba chikuri. Urumi nga mungi gata kogu wa uzi, gata kogu enu, uwe chigere bachisige chidimuli chitujabu tuzi. Mbira unga blika sera mba njegara wachi liba mkubichi, pain killer. Njegara kuno manager wa company, nangamba nora, basa wakule chisobu kachono, urumi tobugenda kuleka yoku uruma. Katecha tuke chisera, nga mfucho kumpa pain killer, mkuba mumazi. Mbira wana ichechi genda maso. Urumi bonga boyo njegara, nibata niko kuba, nga juki na nalinga mkomplaininga nyu, katingate chibanyiza, kashi mkomplaininga. Habubiwe ngamba manager ndoza nga ayogera wali umami omita Mr. Tariki na nyini o company yeri kututukida.